Kitegeeza ani asinga n'omumasembe. Saa zino tulidawa tuli mbalala nozo kigera tutegeeza ekindi mabega kitegeeza tuli mbalala. Ombi Masembe naye nga kolozino mbalala nazze kukolayo ki? Bukedde TV tuleese ekintu ekipya ekitabeerangawo mu Uganda. Mwani asinga kiki? Obadde obeereyo ng'ogamba mbu abakazi abanyankole simanyi abakabi simanyi abakiga simanyi biki, engambo tukuze tuziwulira. Ombi Masembe nakuletedde abanyankole n'abakiga abakyala ani asinga. Tovaawo tosagana tobuzabuzibwa tulabutuza olabe Ombi Masembe twakikoze batya. Ontwale aho oli kwenda ona tindatine nobona teko muyamba tindafeyo kasitandiniwe nakweha ontwale aho oli kwenda ona tindatine nobona teko muyamba tindafeyo kasitandiniwe. Ani asinga n'Ombi Masembe ako kayimba ka muntu wene embalala muyimbi w'embalala. Ombi Masembe saa zino ttiimu yange twazze embalala eno ne tugamba ne waayi katusooke baleeta bintu bya mu katale. Twasose mu akatale ak'amaanyi eno bagaye mukeka Western Region muke katale akasingayo amaanyi bakayita batya Central Market Mbalala. Okyegere Ombi Masembe gye tusookedde sooka twetulireko eyo osooke otegere abantu b'omu katale omwo biki bye boogera ku bakazi. Kyegere Ombi Masembe sooka olabe ku ebyo. Leka nkushagale. Omunyankole ekisooka takaduwa. Okasita olaba otya owasiza omukazi w'omukiga omanye ojja kumuwasa weka mpaka ofudde. Tomuvaako ate omuvaako olagewa mu kabira endala. Okimanyi abakiga ve tusinga. Abanyankole baayitirira. Anti ffe tunywa obuseera. Oli mukiga. Mwe mukuba abasajja. Tubakubira ddala. Nategeera empisa z'omukiga tetugenda kukwatagana. Itwe abakiga tetukuzanazana n'abashaija biitu. Twakukwata. Ninkukwata. Naheza nti kushanga n'omushaija wangye. Nkusarako oburago. Nze nkorera mu Central Market Mbarara, nkora nga vice chairperson w'akatale, ate nze ndi musuubuzi. Ebiseera bye mbadde mu Mbarara wano, ndaba buli omu kiva muka gy'ovaamu. Bw'oba ng'ova muka nga y'abantu bakambwe, oba mukambwe. Bw'oba ng'ova muka y'abantu abasoma ku ddiini ne bategeera Katonda, ovayo ng'olina obuteeka bwa kyaki. Ovayo ng'olina obuteeka bwa kyaki. N'oba ng'omanyi Katonda, naye oyinza kuba ng'oli munyankole naye ng'oli mukambwe, oli mukiga naye ng'oli mukambwe, kiva ku gye wakulira. Saawa zino abensanzi wano ababodaboda bakolera kumpi n'ente. Wane wali ente waneno ku round about wennyini, simanyi oba lwaki bo bakolera waneno. Ogamba otya? Gyendi ssebo. Gyebaleko. Kale ssebo. Naye gwe olabika nga ddala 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 nga ggwe atali munyankole oba mukiga. Kubiri oli ki? Nze ndi munyankole. Ali mu ono ye munye munyankole. Anti tulaba abakyala abakiga n'abanyankole ani asinga. Okyagera oli nani todduka mu kamera mukyala kigolina ewaka. Ya kankubulira amazima nze siva ku munyankole. Waba abanyondozo mulida agayimbo abanyankole bali kiriya mu bintu byabwe. Kale abakiga waliyo yenzeeko nze abanyankole ate nga mbaagaza ki nga waliwo omukiga oli wakabi nkiga asinga byonna. Omunyankole ekisooka ekisooka takaduwa. Omukiga buli kintu kyonna aba akisinga akola mukozi. Omukazi wa mukiga mukozi tiyeekola kale katugambe takola ki abeera mwangu akola nnyo akolesa amaanyi ali determined okukola buli kintu kyonna ye tewali kintu kyatasobola okukola. Omukazi oyo omunyankole akola emirimu mingi. Omunyankole n'omukiga ani asinga obwenzi? Abanyankole benzi naawe leka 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 leka. Hey! Obwenzi bwabasuka naawe. Bwayitirawo obwenzi. Ofunamu n'abakiga. Ate owasaaki omunankole. Wabeera wali watuuka n'atya n'awabaawo ekitiibwa. Ogamba abuusabuusa ali awo. Ali awo. Kasita oba nga kasawo nga nnungi, omunankole takujooga omukazi. Naye ajooga nga waabwe bakusinga ssente. Awo oba owedde. Nga oba owedde ate nga gwe tolina. Bannange abakyala banyankole mbasaba bafune ku mpisa ng'ez'abakiga. Sigamba empisa z'okulwana oba ki. Oli mu kyonzo oba oyo oboogera nga naawe oli mukiga ogatta. Munyankole ndi munyankole. Abakiga bawemula nnyo. Abakiga abo nze sibakooneramu. Okuba abakiga aboolaba nze kimbasanyusizaako ekimu bakozi. Naye ekirala ekibantamya bawemula. Awasigadde abakiga sibakooneramu. Akusanga wano n'akuwemula, akusa kiba kitya? Buli wamu ayinza okukuwemula. Agamba laba ekisajja. Kati gwe tobendangako? Abakiga nabendako. Ne kati nkyabendako. Ne kati okyabenda. Ate nkulimbe. Omukiga buli kintu kyonna aba akisinga, akola mukozi. Omukazi wa mukiga mukozi, tiyeekola kale katugambe takola ki, abeera mwangu, akola nnyo, akolesa amaanyi, ali determined okukola buli kintu kyonna, ye tewali kintu kyatasobola okukola. Kati gwe wawasa Munyankole, wawasa ki? Omukyala nawasa, olwekiri ensonga gye nasoose okukuwa yampaliriza okuwasa Omuganda. Nogamba. Nogamba nti bano sijja kubasobola, kujjako mbazaddemu abaana. Bazaddemu buzazi baana. Abakigo bazaddemu, Abanyankole bazaddemu, Abagola bazaddemu. Kati bona bona bazadde zaddemu abo. Era teri muntu afaanagana na munne. Aliwo akusingira mu eyo line gy'oyogedde, mulaba ani abula ono? Okunsingira kulimu ebika. Walimu okunsingira mu mpisa, ate waliwo okunsingira mu mukwano. Kati mukwano ani gw'olaba? Omunalwanda yamenyawo. Ayi, amenyawo bali abali alaba bonna. Bonna. Agaruhanga omukiga n'omukazi w'omukuzi era nimufeerawo. Nda mwana mwagaruhanga. Yes. Kati mugambe na mu luzungu okumulaga mbu w'ekyayi. Enkola enta? Mugambe na mu luzungu okulaga mbu w'ekyayi. Mugambe obugambo bwa love obw'oluzungu. Ha. Naye really that woman, the Mukiga woman, the one I have, really I love her. I will die with her. I will never, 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 never and ever. And you know the words for Bachiga are serious. So she knows how much I love her, and I will continue loving her until, till, till God separates us. Kyogere kati muddiremu ne mu Lukiga akitegeere. Ajja kugamba muno yeebuzaabuza, naye tomwogedde mannya, tetwamuwulidde. Mukyala wange oli wakabi. Bamuyita? Erinnya bamuyita Mpumwire Glorious. Mpumwire Glorious Joseph. Mugambe mu Lukiga. Ha, mukazi we. Ninkukunda munonga nk'oku okukimanyi. Era ninza kukunda, nkukunde, nkukunde, nkwanamye. Tinda kurugaho. Okimanye gye ndabo niwe nyine, niwe byona, musaayi gwange byona. Ndakukunda mwene, okimanyi, eyo ori. Mubeera naye muno mu Mbarara? Mbeera naye era sisobola nawe kumuleka. Basinga Abanyankole. Babasingira ddala lwakuba Abanyankole balina obuyaaye bungi nnyo. Batuba bubbi ssente zaffe. Baba babubbi ssente zammwe. Ate nga emirimu tebagitegeera bulungi. Emirimu tebagitegeera ku mirimu. Emirimu baba bagitegeera naye waayo ku nsimbi. Nga nsimbi baagala Singa enka. Abakiga b'emirimu tebagitegeera bulungi. Bapalaapalanya bupalaapalanya. Bapalaapalanya abo Abakiga, nze sibaagala nnyo Abakiga abo. Nkulaba ddala abakazi Abakiga n'Abanyankole, ani akuba? Ani asinga okukuba? Gwe tolyangako Banyankole mbu nabo bakuba. Abanyankole tebalina ntalo okuggyako omukazi Omukiga yabeera n'entalo. Kati ani alina omukwano omungi nga ddala ye alina omukwano? N'omukwano gw'Omukiga gwandibanga mutuufu n'ogw'Abanyankole gwa kiyaaye. Kyokka Abanyankole basinga obwenzi. Omunyankole akulaga love ng'alina kyakwagalako. Banoonyi ba nsimbi. Kituufu nnyo, n'Omukiga bw'aba yakwagadde akwagala bya ddala. Tafa ku kya ssente oba kiki kiki? Tafa ku kya ssente oba tafa mbeera nnungi. N'Omunyankola akwagalako ente 100, emmotoka olina bima, ssente olina bukadde 8 ku akawunti, oba mulidde ki, ayagala mulye enkoko. N'Omukiga bw'afuna amayuuni biki, ye atambulira ku eyo embeera. Batugambye muno Abakiga mbu gwe wasooka funa Mukiga. Owange tomwogerako, naye Abanyankole bonna balungi. Balungi. N'okutuukako, mpozi eddoboozi lya Totera kwenda, wali oyenzeko ku Bakiga bono bategeera, kuba nabo Mpozi obimanyi. Omuganda, omupozi Omuganda, Omuganda naye tumwesonyiwe. Omuganda kati gunganda buli Muganda. Kituufu ndi Muganda. Abanyankole n'Abakiga, gwe oli muki? Nze ndi Mukiga. Oli Mukiga. Mwe mukuba abasajja? Tubakubira ddala. Nategeera empisa z'omukiga tetugenda kukwatagana. Otya okukuba? Kuba bakuba? Bakuba. Akukuba. Bakuba. Era bwe mukwatira bwe nti, ambuulira lwaki ayenda. Kuba nze nkimukolera kyonna ky'ayagala n'amatira. Bakuba Abakiga abo boolaba. Wagamba kooti si kunkuba nogaka obesonyiwe. Leka mbesonyiwe, mpase omunankole gwensobola. Tubakuba ate bo bwe baba bayenjeera ki nga tubakuba. Bagamba gwe ekibakwagazaako balina laavu. Balinamu laavu, naye ekizibu bweba batabuse bakukuba mbakuta n'okukuta abo ng'omuvuddeko ng'omubadde kumulaga laavu, bw'omuvaako akukuba n'akutta, n'akutira ddala obutakomawo muno. Wakamukuba emirundi ng'emeka owuwo? Aa, bwe ndi mukwata Otera okimugamba? Omugamba otya mu Lukiga? Nakukwata wankiitingiyo wasohebya. Naye ng'ensonga ze bakubira ozitegedde, kukwatira mu bwenzi. Oba boine kyonna kyonna kimukyankalanya. Abakukubye. Ensonga Kyonna z'amaka. ekigwawo. Byonna kyonna ekigwawo akukuba. Mbarara ku Mukiga. Ku Mukiga. Itwe Abakiga tetukuzanazana n'abashaija biitu. Twakukwata. Ninkukwata. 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 Omunyankole alina obwenzi bungi nnyo. Bwakusobako. Bwakusobako. Agenda n'afunayo omusajja omu, abasajja abalala abeera babo. Kati batera kubeera mu nnamba ki Abanyankole bw'aba akoze omulimu? Ogamba mu gundi akoze obwenzi ng'alina abasajja babiri, ennamba yaabwe ebeera wa? Enamba yaabwe, enamba yaabwe nga babeera babeerayo nga side eyo n'osanga nga bali eyo mu mabaala mu kiraabu zinge. Ŋŋamba kye ŋŋamba, ani asinga okuba n'abasajja abo? Aba yayenza aba n'abasajja nga bameka? Aba n'abasajja nga bana. Waliko wo sente, waliko aba ayagala ku sente, waliko aba ayagala amwinako laavu, waliko omulala aba amwagalako ki, kubeera nga balinga bagenda okubba abantu, okiraba, kubeera babbanga abantu ng'afunyeyo omusajja we ng'ayagala amubbe oyo, oyo mugagaani twagala kumubba tuyitire eno n'eno, okiraba ng'ebyo kyebava babeera nga bayaye nnyo. Nze sibaagalira ddala. Kati mu bumpimpi Omukiga yakusingira? Nze Omukiga yansingira. Omimasema tukyagenda mu maaso. Gwe ebyo mubitegedde, naye nga kitundu kisooka. Tewerabira kitundu kisooka, nkyakutwala mu maaso, naye nga nsooka ngendeko mu bulango tunywe kacaayi tukomewo, tovaawo.